ebisinga obungi abakyala biki bye mutusubiramu abaami mutusubiramu ebintu bibiri bingi bibiri ebikulu osubira mwami okuwa omukwano that is love to love you n'okuvaako that is care kuba nti afaayo gy'oli kati ebintu ebyo tebitatambula byonna bulungi nga tewali sente era ekifuula omwami omulungi kuba nti sente alina bwona kye weetaaga akikutuusaako kyekimufuula omulungi oba talina sente ndi ntagenda kukuwa byetaago omukwano tegenda kunyuma ebifuula omukwano omulungi ekyokubiri gwenga omukyala gwayagadde oba omuwala naawe olina roolo ey'okupuleyinga ye roolo yeriwa gyona okupuleyinga kakasa nti ono omuntu gwofunye okyusa life ye because okwagala guba mukisa gw'okuyiga ekyo kimu guba mukisa gwa kusheyaringa ogabana tunukwena ne munno gwebayita omukwano guba mukisa gwa kukyusa enneeyisa yaffe otuuke nti weeyise bulungi kubanga ono gwosanza na principles ze nawe na principles zo naye muzima aginze mutya muzikanyizaako mutya mubeere nga mutambula ku peegi nga muli poemu kyekibuzo ekisinga obukulu abasinga obungi abakyala abasinga obungi n'abaami okusinga kino kiri mu bakyala buli mwami kyamugamba buli kimu akkiriza bukkiriza ekyo kikyamu toyinza kungamba nti nze byenjagala byoyagala kikisoboka kitegeeza weeyisaako kati mu kweyisaako wamala ofuna kyagala najjawo true colors entuufu ate ekizibu kindi kati abantu balowooza nti omukwano kwegenda ntukola kyamukwano ekyo kirina osembayo kyolaba buli gwosanga akaaba bamumenyamenya dde omutima kulw'ensonga yawaayo omubiri gwe omusajja n'amwebakako naye omusajja amwebaseeko tamwagala ate buli gwosanga alina kyakuggyako bamala kikuggyako ofuna obukyayi olina nekyotwala mulimu ebikolimo mulimu ebisiraani mulimu buli kimu kyonna kyolaba osanga abamu nga buli sente zafuna ziyitamu buyisi efuna bikolimo kuva ku muntu ate nga kintu kikulu nnyo ekyo abakyala balina engeri bayinza okutuzimbamu tebali engeri batuzimbululamu singa agenda akiisa ensinga akolima byonna bisiraani gy'oli naye ekyo kyonna kijja lwaki emombe eryemu mu mukwano nti omukwano gutalimu kwegatta tegunyuma ekyo si kituufu watya nga oli yeegasse nawe n'otamunyumira n'akulekawo n'awulira oti Gamanyi omuntu omugamba atereze timunange nkubuulire omuntu gwosanze nga ekintu tekyagenze omugamba sifunyeemu sinyumiddwa gamba anjereze nedda ensonyi oba tolina kuzifuula busungu anti kati wano nkunyonnyola gamba nze sekisooka nyooma kati mukulowooza nti amunyooma afunamu busungu naye ngaekituufu kyandibadde ki ti oba ogenze mu mukwano omanyi byosubira mu muntu oyo nkimanyi nti omukyalo omuwala anoonya omwami ategeera ekyo kimu omuntu amuwa emirembe kyakubiri omuntu asobola omuzimba kyakusatu omuntu asobola omulabirira kyakuna kugamba omuntu amuwuliriza lisanyu ly'omukyala kyekimu n'omwami anoonya omukyala amuwa emirembe ekyo kimu omukyala amutegeera kugamba kisetuwe naye abakyala bakikwata binti omwami yalina otuteekamu naawe obudde bwowooli oteekamu love kuyambagana leeta ndeete bawata kuba essimu kuba essimu naye abasinga gwalina okukuba kitegeeza toli mu mukwano kaleke simba wakati awo katono akabuuzo kange nakubuuzizza tonnaba kanziramu akaliwa nakubuuziza mmwe bakansala temulina bizibu byomusanga mu mukwano mwenga mmwe kati nga ggwe neyanzizza tusangiriza kubanga naffe tuli bantu kati gwenga gwe tuwe kukyala ebizibu tubisanga kubanga tukwana nange enkwana ndi muntu yes naye kati ebizibu etusinga okusanga abamu tufuna abantu ntunoolowooza nti omuntu gwofunye kyali kyoli kansala oli mufumbo nnyinza okugamba nti siri mufumbo naye naye omuntu gwensubira okubeera mukyala wange makuba nkyamwetegereza kati challenge kizozoyitamu challenge zo nyingi mubufunze challenge zo nyingi one nguddeko n'abantu mu mukwano abawera naye tebampisiza bulungi fumita emboozi kisooka ogenda n'osanga omuwala n'olowooza akwagala naye n'olowooza nti oli mu mukwano kumba akweyambisa bweyambisa bannaye bade mayimu omusinga otweyambisa n'abakyala ennaku zino mwayonooneka temukyalinga ab'edda omukyala agenda kujja omugwemu naye mu mukwano naye ng'ayagala gyasi kumanya okazannyo otya
kati okusinziira kuba oguddeko nabo mukwano bwe bakulese of course benguddeko nabo mukwano bandeka bamenya omutima kwegamba mufunze wamenyeka omutima yes naye kati mukumenyeka omutima nenyambibwa nti nze nganza omuntu gyemirimu gye nasomera bwemala okuba gye nasomera nzira emabegane neetunuuliramu wawe sikoze bulungi kufa embya babiri ani yali omukyala neneebulira nenkola self assessment kati gwosobola yes kubanga nze nabisoma nze nsobola naye eri abatabisoma because omukwano guli so painful gutya ti buli omuntu abeeraze gy'oyi takulekanga bwe yakusanga akuleka akumenya omutima akulekera kugamba enyiike ku mutima n'akulekanga weekyaye n'ebiwundu so that is kaba kaseera kakukungubaga nga bw'ozaala omwana wawe so akaseera konna okayitamu ng'okungubaga bulungi si kwesasuliza ku muntu ali innocent so omuntu bw'ajja gy'oli ne mukola ne gwana okugenda mu maaso nga obadde ogusuubira asigala akumenya omutima naye waba akumenya omutima ki ky'oba olina okukola ekisooka weekube mu ttooki ekyo kimu okole self assessment kyesikoze bulungi kubanga bwe kimu wakikola buntegeza wafuna omuntu nga mukyamu teyali mutuufu ekyo kyesonyi kyetuyita grieving period of course grieving period tukiyita obudde obw'okukungubaga watereera n'osalawo n'ofunayo omulala kutereeva ekisooka olina okumanya wabeerawo obusungu onyiiga n'ogamba lwaki amalidde ebiseera kisookera ddala n'obeera n'oweekyawa n'ogamba naye lwakinyiza ekyokusatu ng'oggyeko ekyo n'ogamba naye ate bamunzaali bazaalayo omulungi ekapunsi katandika obulamu that is a process ate amuti abisobola ensonga lwaki betta ensonga ki buli gw'osanga omukwano gumuwunyira ziizi olw'ensonga byayiseemu bimumenya omutima ensyala baki ate ng'ebiseera ebisinga omungi kibanga kiganye ne weebuulira ne butwala nofuna omuntu n'ojja n'osinkana n'omuntu nga yabisomera n'abikuyisaamu embeera eri painful you begin a new life kati bw'otagivaamu n'osigala ng'oli mu life eyo you can never settle kulw'ensonga ogendagenda nga weesasuza abantu ab'enjawulo naate buli gwesasuzaako alina kyakujjako takuleka bwereera kituufu ekyo kansala kituufu naye kati gwe challenge ki ey'amaanyi mu bulamu ngo gy'osinza okufeesinga naddala mu nsonga z'omukwano ekisookera ddala ensonga gyesinza okufeesinga mu nsonga y'omukwano wange gwe mundi gwe nasobola okugwa mukwano ogwannama ddala n'omuntu ng'omuntu ono mwagala nnyo manyi ndi nakulira mu famire nga tuli baddiini kituufu tuli bakatuliki balungi ng'olina omukwano gwonna nange gwolaba ndi musajja mukatuliki kati mu bukatuliki baffe bwe nali mbuulirwa nga nsoma n'omugigi baatugamba nga ndi premarital sex is sin bweyegatta n'omuntu nga temunakola maka obeera osobezza onoogende wa faatha wenenye kati kulembeera eyo nenkulanga manyi nti okwegatta nga sinawasa kintu kyabulabe nnyo naye bwe nagwa mu mukwano omuntu gwe nagwa naye mu mukwano yantuusa nga ayagala tugende mu kikolwa ky'omukwano nga tunakola kirina kulanze dini kyeŋŋamba gye nali ngoberera nawunzeko amufiiriddwa namufiirwa ntya bwe yagala tugende mu kikolwa ky'omukwano neŋŋaana n'afuna eyali akimukolera naye wooli nga wendi era nga ne message nzifuna nensoma ne mu ssimu ye eza laavu naye nga muli ŋŋamba kasanze asinga omwaga oli agenda mutakoleki musigazi kati kitandika kitya okunnuma saawa etuuka nga mpulira omuwala omwetaaga pulira nga kaseera kati wentuse empula kyali aŋŋamba njagala kibeere nga ndi mwetegefu ogenda olaba abazadde be tukkaanye tutandike obulamu naye nga ye omutima gwakola ki gwagenda dda kati mu mbeera eyo nayisibwa bubi ku lw'ensonga owe nayagira obuyayi bw'abawala n'abakyala nga bw'okkuba essimu awulira eddoboozi yo ng'akuggyako ng'omala kussa nambeera gy'atamanyi n'alyoka akwata essimu yabinkola ebiseera ebisinga obungi lwakuba nalina ennamba ya maama we nga nze maama we gwe nkula essimu netunyumya nga njogera ne maama we nga nfuna okuwonyezebwa muki omutima nga mpulira bulungi nnyo paka nyina lweŋŋamba mutabanyi njagala kukulabako ne mugamba maama sirina buzibu nentambula nenyera nsinkana maama we kirungi nemuwala yaliwo maama we nambuuza mutabanyi kiki muwalange nga aliwamu kiki mwama lusoma muwalange nga tujjanga kweyanjula neŋŋamba mukadenzi kankuvire ku ntoki ensonga evaawa oyo gwolaba yekazaala bulwa ensonga ze ye yayitanyumiza mukadde we biki ebyalo lwaki simuwasa kati mumala okunyumiza mukadde we nekimukuba agamba muwala wange bino byewakola byagamba bituufu omuwala yakaaba bukaaba so kati ze nemugamba tinze mukadde nze sirina buzibu wabula kirungi otegedde ekyaliwo
nze mwala okusinziira ku kyankola nze sikyasobola kumuwa mutima gwange tufu kiri nti olaba yankola ekyo nga sina kyemukoze nga tetunaana kubeera ffena watanga nina kyemukoze ekyo ekigenda okukola tagenda kunzita omukyala naŋŋamba mukati naŋŋamba mutabanyi sijja kunenya byo bivaawo nenze mbadde sikola ki sikimanyi naye nga bwe nkitegedde mwalange kangezeeko mubuulirira kugamba nayogerako naye saamukyawa nasigala musabira mukama muyamba afune omuntu asetolinge kubanga yeta kyajja mungato sikyajja mungalwakuba kyantwalira akaseera kale natwala kukyantwalira omwaka mulamba mwaka 10 nga abawala mbalabanga ngemba bwita ku ssente nga ne bontuza abakyala 10 abameka siraba mulungi no nga ndaba oli eyankoleera because omwala yanjigiza buli buyayi kubanga twabera campus nga bwemba ngudde kosi wakatujigwa babiri kumanya twali twagalana nga wawo omusanga bwembeera naye nga laavu yaffe kyagitta butateekamu kali kantu katono nnyo bwekati butakulibulizo likyagamba nkikole nga nsinzira ku ddiini gye nakuliramu tikyenkola kyamu ekisooka naye saali mwetegefu kuzaala nga nkyasoma nali manyi nti bwengenda mutukula ekyomukwano ebintu bibiri bijjakubeerawo ayinza okufuna olubuto tuyinza okulwala siri mwetegefu kati nga ntuulira abazadde bagenda tulaba bati wagenda soma agenda kuzaala kati omwana gozaala onamulabira ogenda mulabirizaaki bakyakulabira kati ye omwana nga takiraba jjukira abaala babeera n'egundi buli omu anyumiriza muno mwana gwetandika ku bintu kati gwolina fiya ng'omubuwa n'obulezi because the responsibility kansala emboozi yo bannaayi ate erabika nga tetugenda gimala kati teggwa malojja kuba walabika okuba olina n'obusongasonga oyo bwoleseeyo obulala lwakuba akadde katuliridde empinga kansala waffe omulungi ayina ebigambo ebirungi byatu